John Damulira makanika mukatale wa Kiseka yabuzibwawo mu November omwaka oguwedde ng'okusinziira ku booluganda lwe yali ateeberezebwa okukuliramu okwekalakaasa okuze kubeerawo ewa Kiseka. Abooluganda lwa Damulira bazzeeyo okubeera enduulu mu b'ebyokwerinda kyokka nga tewali kuyambibwa konna kwe bafuna nga kino kyabawaliriza gye buvuddeko okuddukira mu kkooti. Omulamuzi Emmanuel Baguma yawuliriza okusaba kw'abano era gye byaggweera nga kkooti eragidde gavumenti emuleete oba mufu oba mulamu. Olwero wano bazzeeyo mu kkooti ow'omulamuzi ono nga bagamba nti kiragiro ekyasooka abakulu baakinyomoola era omulamuzi Emmanuel Baguma azzeemu okussa ekiragiro ekirala ekikaka gavumenti okuleeta Damulira oba mufu oba mulamu. Wabula kino takirobedde abooluganda lwa John Damulira nga bakulembeddwa mukyala we okuva mu mbeera nga bagala eky'okuleeta omuntu waabwe kikolebwe bunnambiro. Abasajja bajira mu duloni ne bamukwata ne bamuteeka mu motoka ne bamutwala n'abantu abalala, abantu abalala basobola okubadroppinga ne babasuula. Naye owaffe okuva olwo twagulawo omusango ku CPS naye tunoonyeza buli wamu. Tugenze ekigo, tugenze ekitalya, tugenze buli wamu, tetulina we tatuuse. Bano bategeeza nti bakooye embeera y'okunyigirizibwa. Nebampa emirambo nga taliimu neŋŋenda ekiduttu neŋŋenda emulago neŋŋenda nti taliimu. Bo be bamuyina bamutadde ludda walwaki tebampa, bo bamuteeka bo bamumpa. Ensiri kyanniza abaana bange n'abaana bange tebakyasoma ntunda nnyaanyi nakadaala. Ffe tugenda kkuma olumbe, tugenda dutandikira waakolera ewa Kiseka. Bwe tunaava ewa Kiseka tulukume mu makaage tulutwale wa mukadde atuzaala eggulama Masaka. Tukakase nti muganda waffe taliiyo yafa. Mbungiremu bannamateeka b'omusuubuzi Bruno Francis Bazibu bataddeyo okusaba kwabwe mu kkooti enkulu nga baagala eragira omuntu waabwe gavumenti emujje mu kkooti y'amagye awoleze mu kkooti ezowozesa abantu ba bulijjo. Bano bagamba nti omuntu waabwe tekigenda kuba kyangu kufunira mu kkooti y'amagye bwenkanya. UPDF application to civilian regulations tezikiriza muntu civilian nga amaze okutwalibwa mu kkooti y'amagye n'asomebwa omusango ate okumulimandinga mu kkooti y'amagye. Kino kyakolwa kiri bweru w'amateeka, kyekituleese olwaleero tukiwakanye mu kkooti enkulu. Omwami wange addizibweyo mu nkomera gye mmanyi nti nno lye libeera n'abantu ba civilian abatali bannamagye. Ekyo kijja kubukakamu ku mutima era n'okumpa essuubi nti at least ali mukomera ettuufu byali mubeeramu. Kinajjukirwa nti Bruno Francis Bazibu yakwatibwa ab'ebyokwerinda oluvannyuma lw'okusuubula ebintu ebyawulo ebikozesebwa ab'ebyokwerinda. Posiano Mchibi, BBS Gambuze.